era tuchibusa maso bera mukalaba kalaba ngolaba buli kigenda maso UPDF yagala okutegeeza eggwanga ne bana Uganda that the joint forces in Eastern Democratic Republic of Congo amajega FADAC aga Congo then ne Uganda People's Defense Forces bakubye nnyo enkambi n'abasajja ba ADF never getting scattered cut into smaller groups that remain dangerous era UPDF egamanga bafuba to defeat them inside Democratic Republic of Congo and secure our borders bongero kusaba bana Uganda citizens to exercise vigilance era bagamba nti the joint forces are committed to a peaceful and secure Uganda and indeed Eastern DRC nti wayinza okubaawo ogundi abagala tukolako efujjo wano aba ADF oluvannyuma lw'okukubibwa ennyo saidi zeri sokate kyekiwandiiko kitwoleddwako omukono Felix Kraije Brigadier General Defense Public Information Officer n'olwekyo bannayuganda mukitwale nga kikulu ddala actually nga sinavaawo I'm yet to confirm simenyo bayideni omanyiye atukako erimu waliwo enzigi zaabuuka nze ate enkomeno wabweru ez'okwongeza abasirikale omusaala but of course nabasomera establishment empya UPDF establishment y'omwaka gwa 2021 eyaddira obuyinza obwali buli mu commander in chief of all the armed forces ng'era yabeera president obumu ne babuteeka kakati ku muduumizi era yatandika n'ekintu kino bamuyita mbadi jeno mbadi katate yakikwasa jeno Moses Kaini Rugaba ne bamukkiriza okukola ennongoosereza okwongeza emisaala okukyusakyusa kyovula be ebitongole lina kuwa ekiwandiko ng'ebitongole ebimu babikyusiza si kubijjawo babikyusiza kati basobola okukulyetingayo uniti ne bagamba eno ya gundi eno uniti gundi nga binaabikola ye jeno Moses Kaini Rugaba mutabani wa pulezidenti ate nga ne maama we minisita ngamba maama we minisita bwobamanyiyo ekirala mumanyi okumbuza ate ani mama wa Mwozi ze kugambe mama we minister kati omuntu kube ani mama wa Mwozi omutufu ze kugambye twogera kati ku mudumizi wa majaliwo obuyinza bwayina under the new establishment wuliriza ebiwandiiko byendaba wano sijja soka bacha mukiriza but following sarare announcement for captain to private mujukire banga sidene bajeno baba linyisoba ne bagenda ku milioni 15 so njabite kateka nze sikina ko bizibu muwozi wobo oyongeza abana baffe erambu abasirikale mbu nirwa kikanda be wano the wage bill the ministry will continue with the first salary enhancement for soldiers of lower ranks private to captain ministry yarivinze that the salary for the lower ranking cadres would be enhanced as per the time table yino biro then kanda be salary enhancement tebina bana endoza babigirako kubanga amazima gakatona mguru it is under the new establishment mpya kativa gamba ayayaya mwaza ina nobo yinzo kugira oku actually yabagambi tagenda kukiriza bwanache malira mu maje buli musirikara akimanye wona woli osavinga ngomanyiti kusavinga awo botuko kuja ugendo savinga walala bo tuteri kugamba tikakati nze anze wanu nafunza au nedda mbu private current twogera kati current ne wali kubanga tisa mshu of current gundi zaabwe new rates after enhancement webana abagize twandira banga private gwa uliriza private manyu kwe mulimu uliriza ngofudde kumetwala namu munana mwe 15 mwe 2 mu 7 mu 9
Nogenda kuku ii bakubisiza mu bukwisi mitwaro kinana mwebiri mukanana mupina mwabiri mu mukaga mubate mugize akakade kamuke baba subiza katwa mukuru abata ino kuongera mu nabagamba bubiri Lieutenant Neda Raskopol okuva ku mitwaro ana mu mwenda mu enkumi nya muru mitwaro mwenda Laza, mituwala na mwenda. Mwe nkumi nyamu nwenda mkumi na bubiji. Mkumi na bubiji. Koporo, mituwala atano mwe nkumi nyamu vitano mwana mwenya. Sergeant, mituwala atano mugumu. Mwe nkumi nya. Katiba gamba, tukigira wali na yewe kakunira yo. Sergeant, uja kubambo hii ingira kakademu. Actual, kufa kuransi koporo. Koporo. Sergeant, staff sergeant, second lieutenant Nedda. Eh, second lieutenant ngapu, okuva ku gundi, okuva ku captain kati, captain kuba kati katuvenu captain inga tubade tuvuderi wansi ku private, rank corporal sergeant, staff sergeant, warrant officer 2, warrant officer 1, second lieutenant then captain. Kati goba uli kapteni obadde mu mitwaro kinana. Ei, kapteni. Sajanga ino obuzibu singa bino bina gira. Kubaka kati kapteni waba agenzi ku milioni zenga biri mu. Kati gwakaluba kajo inakuba inye kumusubiza nya yabana baffe abali mu UPDF Uganda People's Defense Forces. Everyone iko bino ninawe nabisomode. Actually, the committee therefore recommends committee ya gundi togera te ku financial yeja jibali mukuteka teka bachita budget framework eyo mwaka gwa 12 mwabiri mwena 2025 the committee therefore recommends that salary enhancement for the lower cadre staff of the Uganda People's Defense Forces and recruitment be bajiteke kumanjo erambu ba providing for obaba saba mu budget moberemu additional money billioni kyenda mu mukaga billioni kyenda mu mukaga additional money kogera ku sente zenyongerezo kuongera ku mu financial year kubanga gwatakimanyi tuli mu quarter esemba yo mu gundi y'ebyensimbi era Ramadan Gobi yamara da bamenze dokutula gengeri je basansanyi obaje baje bagize mu gundi ene esemba yo wakubasi bakoledde ku rutaro rwabado mu kuzika sale peru naye anyway olokatulureke nti mu quarter ene esemba yo abantu ebitongole byafunye da sente for example yentandikire wantandikire ku kitongole kiwano kyemba nkuwako wano kubanga ndabye ko from tebeno government of Uganda budget bichibichi nebigira tulaga wages nane wage government bichik areas zigenda ku development this will bring the total government risk gugundi eno yomaka gwa 12 2023 2024 to shillings trillion abiri mu munana pointi billioni bitano mukaga munya that is 113.1% togera kati kugundi ezisigaddewo sent mukagundi kano kwote sembayo bwatogera sina ebera kwota kubanga budget bajigabanya kati jine myeze gisemba yesa tu nga tugenda wali ate mukusoma budget endala